Yes, kuu PROJOURN Media ate ye omukulu Muhoozi fena gwetuze tulabanga ate atyobola ekitiibwa kya Bobi Wine bulijjo atera omuyita Kabobi era mu mbeera eyo kyaddaki yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Twitter n'agamba nti ekituufu kiri nti nsaba busabi ate mutu okusinkana ku mukulu Bobi Wine. Muhoozi ono okuyita mu tweet gye yakoze olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'agamba nti nga yegayirira nti I'm ready to meet my brother Mr. Robert Kyagulanyi anytime. Nagamba some of our people are demanding a meeting ndozo ulira. Teri muntu aina teka wombeda bweti. Era aina okwegayirira omukulu Bobi Wine. Anainga tefena tuchimanyiti ye Bobi Wine tasobola. Ye tasobola mwesinkana. Hehe. Olio msajia, yo ya gani radala okuwa tagana neba na abantu. Sina kuwa tagana na bo, ya gamba H2F chidinti, banoibali chusa, embera zaabwe eriba na Uganda, agosango mtu alikuwa tagana kuna bo, akatono. Olaba ya gana meeting netibwa bura, meeting ezo kuja yaba sibezo na yazigana, yaba gamba baina amateka mugwange lya Uganda wabate baina musango mubate ebyo ku meetinga ate tutese bichi tewali era tewali we forward so omukulu Muhoozi yebwati byavuddeyo nenga gwe yasabye meeting ate mwatu chemanyi abamba tanso gamba tulaba wano bulutiki ayinza okutunoyira lu message lwe mpaka nataka wabudde oyo ye Bobi Wine olensonga nti ye agambaliwo ku lw'abantu so si ku lw'enga y'omuntu kati kuvayo sinkana Muhoozi ate mwatu abamu kubaze batulugunya banna Uganda ate mwatu abalidde mbantu be olukwe yadde Muhoozi yavuddeyo ne yeewombeeka ne yeegiragirawo mbu abantu basazeewo mbu basisinkane ne weebuuza abantu kika kyabo okuggyako okubanga ayina kyamwagalako naye nga PROJOURN Media nagamba kabaka de kamaulire gwe omupia subscribing atweyongereyo.